Omulungi ali ku mukutu tuli side ze kawala sawa zino nga ekitufu ekiriwo muganda mwana wa Fina mugeroba Fina Masanyalaze bambi yafudde era sawa zino babadde bakatuusa mayiti wano mu kitundu kye kawala naye nga ekitufu ekiriwo nti omuntu ono agenze okufa nga abasinga abadde balowooza nti oba mwana wa Fina biologically naye nga muganda wa Fina mugeroba Fina Masanyalaze yafiiriddwa omwana kitegeeza abeera mwana wa Fina mugerwa naye nga si biological mother we naye kuba aba mwana wa muganda we. So right now Fina mugeroba Fina Masanyalaze ali munda awo era tugezezaako okwagala okuba nga tufunako kyetwandiise nga interview ba information wabula olw'embeera gy'abaddemu eyokubanga ali mukulu okusa maziga ekitufu kiri nti tasobodde kukkiriza kwogera naffe naye nga enteekateeka nga we ziri tetumanyi kiki ddala ddala kyaviiddeko omwana ono okufa wabula tukubiriddwa essimu okututegeeza nti abadde yafudde kwe kubanga twamukiddeyo ne twambuka speed okulaba nga at least tusembere okubanga tuba tusako information yenu essaawa zino emmotoka ya funeral service nga wegirabaawo babadde bakatuuka nga bakaleeta amayiti y'omwana era babadde babakola ku kyakumulongoosa wabula ate ebyenkya katulaba ebinaabeera oba ebinaatambula nja kusala amagezi okulaba nga nfunayo ku Fina mugeroba oba Fina Masanyalaze tulabe ye nga ye oba tusobola obaako kye tumuggyako basobola obaako kye tumufunako naye nga si mawulire malungi okutwalizaamu era si mawulire gasanyu okutwalizaamu agatuuse nateera ku w'oluganda oba ku mwana wa Fina Masanyalaze agiruvuddeko emabegako abadde akyali misango gya Serena Butter okulaba nga at least bakkaanya bulungi n'embeera gy'ayina ne yabitex era nga twaliko naye wali ku CPS nabanga agezaako okulaba nga abaako kyakola okulaba nga embeera ya Serena Butter n'abitex ebeera agguka oba nga eggwawo mu mirembe nga batebekanyiza naye ate olunaku lwaleero we lutuukidde nga ekitufu amawulire gaafuna okuva eri ow'oluganda oba muganda we mawulire gannaku era mawulire tegasanyusa so kangezeko okulaba nga akusembezasembezaako munda olabe ku mbeera nga weerimu oba ekigenda mu maaso ateera kuba yaali munda era atudde naye waatudde takkiriza kulaba nga anyumyako naffe oba ng'atumutunuzaamu kamera okusinziira nti abadde bambi akyakulukusa maziga ye ng'omuntu embeera eri mu kitundu wange naye nga kibi ne kibi ddala. Embeera bwetyo bwekyali esaa sayidi zeeno okusinziira ku bigenda mu maaso embeera bwetyo bwekyayimiridde nateera tunaba kusemberako munda tulaba nga atelisiti yaba gyetufuna naye katugezeko tulabe okulaba nga awabaawo ekibuuka oba ekinaatambula okusinziira nga bw'olaba so abadde bakatuusa mayiti angeza okufuna ku mukyala Fina mugeroba Fina Masanyalaze ekituufu tusobodde kumufuna olw'ensonga nti ye ng'omuntu ali tali mu mbeera nnungi ate era nga n'ebyalimu bikyali bimusobeddemuku okusinziira nti adde akulukusa n'amaziga naye nga twongere obasaba mukama abagumye ate era abasaasire n'omwoyo ku mugenzi mukama gumuze mirembe ate era amulamuze kisabambi.